Kona mwa. Ogeze mu wa BBS. Egano kwegula. Mwana wa mami bati oliulira ya oma ndozo laba abana bali chegera jogerere kwao nyinyi abantu muri munyaki ali wana tukimanyi bazze takela takasaba kitufe moto kaweli muri munyaki ali wana ganda takase munyampi muno kitufu mumfo mweri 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 ekoletia Eneye gibe kwa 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 Mama. Kwa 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 Bwebaji kube mipira. Yes, e sigare tambula. Waluwe jiri e jitamanyi misumari na masasa. Aha. Ene mbono kenu. Aha. Aha. Yajimanyi. Aba nyonyole moto. Yajimanyi nyonyozi. Aha. Aba nyonyole. Buli chimbo e chiri. Aha. Becha ino manyachagwenye. Atambula ya. Na ulidemo edimuka wifi. Jeno Gaza abanyampi we batula ekaba ekoletya wango tademwe ngo tademwe chintu cha yero aha Linda ko kiribwe kitile nawe nabadoma na nyumize meli kati gwe soko nyumize moto ke no whenever day guru jeno ganza egulo aha Eno gami na ubo ya gala kulaba Sido sasa Jiringa tisemiti Rimu endabi wa mwana muna Bagambi ya rimu toyi Kukambi ya Ulira Wenabade eri Omano wa chapati ya wadani nyinyo nyole eri yato Jeno Gaza mkwa domkisa nyinyo nyole moto keno Moto keno jirama Eriko waifa Aha Ayinebi yoku wanyisa Tosembera Omulabe Jeno Gaza Wani wangambi Ulira Kome reseza Ndiyo ya afuga boda Mubuli de motoka, chitufuta manyi motoka chechi. Checho. Kamubuli de noya. Mukole ne boti, omukaka sendabiru amu, sibwe wote mamukere. Soko kini ningawe batagere motoka nti. Nima nangene abana bajagala. Erike ndabiru amu banga meka. Nubuli ndi zabo. Nusobola kulaba.
Jeno Ganza, omukulembeza Gambia, omukulembeza Gambia motokeyo, yajide kuchi? Yajide kumeri. Emeri yeri side iti? Emeri yeri Mombasa. Yeri Mombasa? Necho kubili, agalo manya kubili molo kano. Aha. Munga sasanga batuwa video serifayi. Oyaji nyonyo debambi? Eh. Bo sasanga wakulo ononyezi. Eh. Okubili okusatu ononyezi. Eh. Yaji, emeri kaya yajide kuchi? Yajide kumeri, emeri yaskari. Emeri liliwa? Emeri sase meri nya. Aha. Emeri yabade, soka. Meri, yes, sir. Eh, Zabadezigadi is a Meri soka. Eh,
That is gun is a merry soka. Merry could have the summer to care. Gazette testifying a motor car. Neta, honorable, mayor, I'm going to go to the house. Nyonyi bagambye nyonyi yakosa ndoza owulide nyabo obasebo omwana nyonyo de kigambo emeri n'eryato ebanga lyonna nzize neetoolola ndabe nerabe emmotoka eno nonyo wogikwata omwana agisimuza majja omwana ne nange mumpa omukisa ngikwateko nange ngikutteko alhamdulillah Johnson Kama Nanang, Munanson, you are angry. Can you quat Negwe? Njiquata con Empulianga. A moto catch two for Mueri. Sivarimba. A moto camueri. Wallahi. Omana, what BBS? Yajin yon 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 day. What woman of a chapati about the yon yon yako? Urida. Omana, what chapati yon yon yako? Nayate. Omana wa BBS yani nyonyo de motoka. Kati ate waliwe ya gambi ene moto kechuka nefu kaipsam. Yeah? Hale manangiri. Kajijewe nekana kachafu. Negwe. Kechuka nefu. Ene moto kajirabe. Abata manye moto ka. Yeno jiba ita moto ka. Ka. Mamu nuzungu bajita ka. Jirabe. E ina formation ni wano. Jirabe. Ngenda kuata ko. Hona leboru janga tegira na kuteko nevi garo. Neva netu ine naku. Salaiva sensa chagula nyamala kuomba kungalo nereo kegulao. Nange nine na ugena jiku watake ebigaro. Omukule mbeza jate gire na kuteko. Adame nana Uganda katikulio maa kuse chief justice. Chief. Neo gwe labi motoka. Labi tala. Eno gjeba ite motoka. Bana bo gire de motoka. Na yo mana wabode ya wadaji nyinyo nyola. Ya ngambi ya jide kuriato. Chitu tola bayo bili munda. Neo gwe de motoka enyuma. Tola bayo bili munda. Mama. Neo gwe. Neo gwe. Bino byebiru mabayayi simu bubi bino biru myabayayi no mudayo mulabaka omwana wa BBS yengeje abadaji nyonyo demu ngawe nasanzu omwana wa chapati naji nyinyonyola ebyaddala nange nakirizanti emoto kajeri atenga mweri banange chiri wano tetuli mu COVID-19 kukakima wako tuli mu moto kanawe abana bogere chigamu moto kanawe no chulianti motoka bali mwe bale kuberako mama nyabo Mama, ate giesika stajia ni motoka weri. Njaga naso kenkuweleze chigambo chiba ite motoka. Wabango mwana wadaji nyo nyola, ate labo mpira. Labo mpira gwe motoka. Allah, labano biente kamu. Labe motoka. Basewa ni wanyawa mpuliriza, eno bajita motoka ka. Unuzungu wawa jita wacha proof ka. Proof. Eno bajita waterproof. Wa bulletproof. Eno jibaita emotoka. Robert Chagulanyi Center. Nemu abantu ba diaspora. Nse muze mutubeerera ona ekino kye mwakoze mwana wa mama. Abantu nemu seven azagambe banga lyo nanti banange nti nti ki girabe. Naye mwana wa BBS yajinyonyodde oba mazima yakafegera emotoka. Nibane bano twaba funyira bitala. Tala limuli gula hipsam sat. Tala limuli gula hipsam sat. Aba manye motoke eno ngo mwana bya badaji nnyonnyodde osobola okutegera. Nagozeri ate lya kavenje. Iyo liyamba gwe to malira budde. Aha, kino kye kibalaga.
kino kye kibalaga lino sas bali badi nayo giraba ogiraba iryo byali sas niwa nefatero lope ndugenda nyumirwa nnyo chi Uganda chigenda kutunyumira anda refu da kukubo Leka omana abanyonyole moto kanze sajitegedde bulungi nayo mwana agenda kibera nga ajibanyonyola ejinyonyole mkama wange emotoke eyo ejinyonyola abantu emotoke eyo Shirabo okuveri bana Uganda ngafe ekyo twatonedde president akuve bweru ebajiwereza president wa Uganda owekumi etundula bayino gera wali Wakite wajito nede presidenti wa mwenda. Chite gezo we kumi ye presidenti. Emoto kenu. Nisajja. Sikazi. Nisajja. Emoto kenu musio naziri emoto kamunana. Ono ye presidenti we kumi we Uganda ya inakemu. Emoto kenu presidenti wa mwela la mwestambuli ya ziri bili. Wa North Korea. Yenu. Emoto kenu. Singa wa kulembeze wa mawanga wa nunga Afrika. Ndoza president tujja kubala yonga batano basatu abajirina ono yewokuna kitegeza motoka ya muwendo nyo emotoka eno bana watu babade batu mwe omana ari kunyonyola motoka hey nebajikuba amasasi neyimirira eno newe bajikuba amasasi esigaleri mu lwokano bane mubereko omana nyonyole kigambo motoka okumanyo president ono yeda la president mu bitufu president tunulire motoka mwatula che kitibwa yes kale basema ne banyabo emotoka ngayo mujiwulidde abana babade bajinyonyola emotoka enyonyobwa kati ngamba ki emotoka enyonyobwa naye ngawe nakugambye mwana yanyonyodde eryato ne walu abanyonyodde emotoka ne kakasambu bajinyonyodde banangi mukama katonda bana abantu ba diaspora simo bubi mwebale nnyo naba na Uganda no oba oli mu diaspora ngatole mu na Uganda but when you let me just say this in English any person everyone who has contributed towards this struggle thank you even if you're not a Ugandan but you are after changing Uganda please thank you so much we are so happy we are so grateful may the almighty bless you in everything that you do because if we received this car definitely it is bulletproof it has sensors it has cameras what can I leave it is so much and nice but we are happy Bambi Ugandans in abroad diaspora team we are so happy and grateful that you guys you did it for our president and we know remember the president himself from the house's mouth the president has said today onwards we are withdrawing the case from where from the court because we expect nothing good from there we have proved them bringing out our we've brought our evidences whereby they are saying that the evidence is not let us stop closing whatsoever then the president was like no let us withdraw that case and what is you guess what is next What is next? I think what is next? It is I want some people to write it there. Please, if you know, you know. If you know, you know. If you know, you know. Bambi wetu jawa neno kupela nga tusaba obuyambi. Because echidako bigena kweta gama kasente. Ebidako bigena kweta gama kasente. Seriously. Ebidako bigena kweta bieta gamba foot soja mafuta kasente bichi. Yes. Emotoka tumazeyo. Kati gwenya bampuliriza sebo obanyawo. Emotoka yo emaze kati gwe ampuliriza sebo obanyabo bambi kutuja wano. Bafuruso janga beta gama futa bichi. Choino kola. Abantu ba diaspora, I respect everyone banange. Mbabulira. Mukoze ekintu ekyamaanyi wano. Emotoka madi sagala kujiddako wadde weri. Madesagala kujako motokene motoka yiye tambula iyo mama bari jigezesa jeno ganza tambulira imabigango onyonyola abantu jeno
Omukulembeze agenda kubeera ayingira sawa yona naye mwe bino byetuli mu byaddala. Maka ya sobola. Maka ya sobola. Ya jisobola. Olaba ayita kuviri ebigo. Atenga inachiri. Nga inachiri. Emotoka yo banangeze simanja kuogera omwana akunyonyola ekigambo motoka nzo mwana ajinyinyonyode ebyaddala nga avuga boda naye anyinyonyode motoka nentya bashigera nti omwana wa boda yeke nyini avuga boda abadde angamba emotoka ajimanyi ne mubuze motoka ajitegedo tanangamba egulo yabadde ku BBS omwana ajinyonyode naye nakufuna amagezi kati sawa zina solo jinyonyola nga ajitegera bulungi. Banange n'abantu ba diaspora nze nange sina kya bagamba kagirabe maama juulire eryanga muntu seriously eringa muntu esawetu esetya esanga muntu nalo mwana alijigeze so mwana alijiwa road test omwana alijiwa road test ulawa yo mwana wajijira idaiwa nange eseti ya njuide kula bwe ne banange ateru tweno bana nzikati struggle chitali so tunyumira akwanda baje tulaga kwa musango twa tugujiyo ngate tuinane moto katenga mukulembeza kugambi yajide kuliato ha ebade kula bwe buli ali wabweru wali mabega wa geto wano kuchitebe alinze motoka na yenze nange ne motoka yebwe omwana ali kujua kalodi testi na ye nyuma ne omwana wa boda naye abadde ajinyinyonyola wano sawa zino omwana wa boda abadde ajinyinyonyola ntidde nnyo kubera nga omwana wa boda abadde annyonyola emotoka na ngamba yagiyize eggulo bambi owa BBS webale wayigiriza abaana emotoka ate njagala nkubuulire ssebo bannyabwe emotoka eno egenda kulayira lubode abaana bali kugoba weno mbweno tekyali motoka nayenga nayo kika kya motoka sawa zino ekyo kyolaba kika kya motoka naye nga yeri emotoka basebale banyaba bawuliriza eno kika kya motoka geno sekuritale eno ye motoka ekyo kika kya motoka basebale banyaba geno sekuritale atudde mu kyebayita ekika kya motoka eno ye motoka bane basebale banyaba eno egenda motoka naye eno emotoka entuufu eno kika kya motoka but si emotoka yennyini eno ye motoka bana abantu ba diaspora mukola ekigambo kyebayita motoka bana tubeebaza tubeebaza bana emotoka eno kanso inshallah emotoka nga tukyusiza gavumenti General Lewis nawe ojafuna ku motoka Chaloni eyaruisi eno kye eno yoki moroka emoroka moroka mumpolampola yes bagambi yaisewa meri president yachoge meri echawandula mingi nakambe da wanyele ka private jet akasubi kaino kuzanyira mukokaji nenga yajide mu meri kumeri nenga subira ruwe bilale bijja Chaloni waluwo ekalangala ebiddo byazza ate meri wegenda okupakinga emeri oba ya parking zedda kuborede eno byajjidde ku meri talingiza mmoka ya mukulembeze oyinzanoteka naye bannange abamanyi dulevu
yonga yone wansi koja koja wakuwa kulia bane basebere banyabo ne moroka simanyo ba motoka inda kon gwe umana wa boda yabadde nyonyore motoka ngate wa boda na ye ngadana jira bako ngaji nyonyora kuba wa chapati yale nyonyora lyato wa chapati ya nyonyora lyato nenzigwa ama amanya kati wa boda ye ya nyonyodira nambuze uriya we nambuze anti lyato emoroko ojimanyi na ngamba owa BBS ya mubulide motoka naye kati sawa zino ajita moroka moroka bana abantu laba abantu we baseka ku Baseka busisi. Banangi. Baseba ne banyabo abayina obuyambi bwa muganda wa fe koja. Ewaruo sokenzi eno sokenga mbibi. Baseba ne banyabo ebyaddala driver wa fe. Ewaruo yampa ku sente linyandira bido mchala. Waruo mchala ali babiri abampa sente za driver wa fe. Mbebaza. Nere motoka weri niranga driver wa fe. Omu bwati bamuita bamita diye linya banange yagenda okubera age vuga olaba avuga eri ngajisa ya kati olweno enanga bana ofunye byo kuogera ayogera meski jiteke ko meski nani abanga na ndo zamugena laba enanga nga anyonyola abantu ku motoka motoka gibarese Aha. Wadde njya kunyuka sidezi limwa mzaito wali sente sawazi banange eno je bayite motoka banange njagala nnyo kube buserefi bunji buli omugola bali muserefi seriously buli omu ali muserefi naye mberekereze banange motoka enyuma balaba no pondo naye ali ku motoka je bayite motoka emoroka abamanyi dana emotoka kamberekereze abamanyi driver bambi omuntu yena inaso bolo kubera nga asindikira yo driver waffe akantu ka hanai no banange obanjokere ki driver hanai leka njije kola ivu Waluwangambye sivaawo data tulina omukozesa ebintu ebirala oba oyagala ojja kusindika data naye data agenda kuyamba ku bannaffe era twagala agenda kuyamba ku bannaffe ba food soldier ab'enjawulo meya imira ku motoka ndowooza mulaba meya naye emmotoka agiwulidde meya essimu ye eriwa bakuba ekifaananyi ku motoka leete essimu ye eriwa loja dawali ne meya ate onaagamba ki kiri ekisajja kyewagamba kiri wali kigamba mbu nze kavumasiri mugamba ngako nze bampa emitwalo namulabye damusiru namulabye anaalaba ne sitatasi zange mubiri jyabimperezanga kavumasirimumanyi namumanya kumba mumanyi yanegaira yagamba tabimanyi banange banaye abantu katubakuba ekintu omuntu ogulira ndowooza mulabye ne meya naye akugamba emmotoka abadde alina ogiwuliriza naye nga waliwo omuntu ali munda omwo ye anyumirwa ka essimu ekali ka firigi mwekali buli kimu mwekiri omuntu ali munda ye anyumirwa nnyo ekojja yalimu naye emmere mweri munda togivaamu bane njagala balaga omupiira baali bagikubyeko kusasi baali bagikubyeko kusasi naye likubako ne livaako oliraba likubako ne livaako mukitegeera
Eji baite moroka mu Ruganda bajita moroka. Ah. Mbo oba mbo amaswe mula ne bajita. Bebe kuru eyo bajita moroka. Emwandika omugambe bebe kuru eyo bajira moroka. Yeah. Government yegendo laba yayingide ngabe ebase. Sinaila kumanya. Nenja galamba bulide. Eno government yegenda erabye ne motoka yingira ne tuke wachagulanyi ne private jet yegenda kujja ate na yeyingira nayo bajiwe chagulanyi. Olabe nyonyi yingi, olabe moroke yingi ya ningeri nga chagulanyi na nyini wayo Robert chagulanyi senta momu kulembeze nenyonyi esoboka atene moto nenyumba nga nzimbe buzimbi na yesoboka eri bulletproof nyumba olabe moto keja bebuza yaisewa kati olwe nenyonyi egenda kujanga ya chagulanyi Bebe kuru bambi yali ya umulada Lika tumuteke yu agenda as a feburunji Wale tumuade challenge Kano gebaita amanyi gaban People power Panangi Ni abantu abantu Mwina amanyi Adeju kia to msango tugu jeyu Ulida msango tugu jayo emoto kayatuse Ukende ukulaba ngabuli chimunchi Abaji kiria linze na uba inovuzi Bagenda kukube embwa Panangi Bagenda kukubile embwe ya kiria linze moto Na yenga ye bambi bambi jabari kuneno mba spy Iba ambega ba iso bachi Temu kubabana baba ndi Chiri wo Bas Ojava yonja nyinyonyola abantu Ndobuzo laba Emoto kendo bali baji kuri enke sasi Na ye kyali namu Baka Baka Basi bane banyabo ene moto kayo ene moto kayo o waluwa gambi ai namba bamugira bo obabagira abagira bo batala afia bobi akugambi omukulembeze twatala afia kitegeza cyo twatala afia bo babulamu kitegeza obulamu twabo twala kati bo bambi aba iso diso temu kuba bana babandi abakiri yalinze moto ka mugenda kuba kuba kiboko maka that do Waluwa na komenti nze, ubadala ubomumanyi, osobola okubeera ko ne chokola. Ubanga omumanyi driver, osobola okubeera nga aka who is the driver? Asigena kogera driver, naye abamanyi bamanyi abali bamuweereza ekintu mwati tumuweereza. Neera akyeyanza. Kola baba davu geri nga biri we bityo kati olweno. Bambi omuntu yena yina alirudde okubeera nga aweereza driver waffe ekintu. Nenga jukira mbo elimu firidi elimu ekyokulya elimu buli kimu mwebiryo mu moroka. Mwechegera. Mane tugenda bya tuyamba kuba comrades baffe. Ngena soka mve ko tugenda bya tuyamba ko kuba comrades abamu. Banangi eno moroka bali jukira bajikubiye kesasi. Bali bajikubiye kesasi nga ogiraba. Bali bajikubiye kesasi naye ekyali. Ere no yali sasi ne rivwa ne rivako. Kati mwana wa mama guno mupira oba kiki ekirimu nange nange mbanyonyodde motoka nkoye tosobola kungamba maka oba driver asobola okujja mu kamera ni yakugamba banji bamuyambye naye bamuyambidde munda neera wasompa obuyambi bwe buba butuuka you can just inbox me ku namba is ku WhatsApp buli omu obuyambi obusobola obeera nga butuuka naye yasampye batasobola kujja mu kamera avuga emmotoka eno tasobola kujja mu kamera naye ngaosobola okuwhatsappinga noŋŋamba oyagala kwogera naye okwogera naye si lutalo kwogera naye si lutalo ennamba zange ziri ku WhatsApp kyekyo kikulu nnyo waliwo abatamumanyi aba banyampi abo simanyi naye nga yino jajja waga labye ku motoka omulabye jajja Jaja waka. Ba yonda be jaja waka bandani. Jaja waka. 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 Jaja waka.
kasoka tusimba wo bantu nabanga wo oba katonda ya mutonda inyondo inyondo saba ni otufera ne yabaganda fatwa kuleta muntabe etuba kuwafe walito ja neka tonda ja kusazula people power awa power Awa, Jajo Mulabi. Ndowooza owulidde bulungi ensebo oba nnyabo. Jajja akugambye people power. Awa, power. Jajja oba emmotoka agitegeera yandigikinnyonnyodde bannange. Jajja omukono gwakola sigutegeera oba gwe gwa people power mutuufu. Jaji yandoza people power agitegeera kuba mukono agutegeera kyawandikibwa mbyafaayo mundagani ndoza mulaba jaji ayina engeri gyanyinyizaamu omukono gwa people power sitegedde naye nga bananga batuwadde number plate aba UR emwebale nungi nnyo biggi si mu bubi abatuwadde number plate abaagi clearinze tubeebaza aba clearinze emmotoka eno tubeebaza omusolo gwonna guli verified bulungi tuwulira essanyu bananga abatu clearinze mwebale nnyo aba URA ekiriwo aba clearinze emmotoka eno tubeebaza mwakiryalinze emmotoka eno si mu bubi abakiryalinze emmotoka eno mwatukoledde ekintu kyamaanyi nnyo si mu bubi naye nga mwagikiryalinze we are so great asaba ne bannyabo jajja stede jajja ali stede naye ng'ekiriwo ngenda soka mbaleke ngenda kuludda ne bafuudi soja baffe abeetaagira okubeera nga bayambibwa bambi omuntu naye nasobola okubeera ng'ayamba fuudi soja waffe bambi osobola okukola ki kanini box me ebebe kkulu saawa zino ali mu kufiirwa ali mu morning mu luzungu bakiyita morning lino lyali sasi naye nangenda bannyonnyola emmotoka wadde sigima naye nja kunnyonnyola emmotoka nja kunnyonnyola emmotoka sigimanyi nange nja kunnyonnyola emmotoka banange reka mbelekereze mwana wa mama God is good bebe fulu ye abase kale reka mbelekereze tugenda kudanga tuyamba kuba comrades baffe reka mbelekereze.